Ismail abuuza nti omwana ow'obuwala atuuka ddi okuba nga agabwa, ndowooza agabibwa, ogamba nti ono omwana atuuse okuva ku luggya nga wa buwala? Amuzaale ajja kukitegeera. Ng'amaze omufuna. Amaze omuzaala ajja kukitegeera, naye watanaba kumuzaala kizibu kyakumuyinza kukitegeera. Newonoomunyola tajja. Yes, naye amale kuzaala mwana wa buwala, alyoke ategeere nti bamugaba atuuse mu myaka bwe giti. Dokita, Allah wamugerera nazaala abalenzi abeerere? Ajja kubuuza. Ati kati abuuzizza. Wakati abantu abamu babuuza ebibuuzo ng'alina target gy'ayagala okukigusa. Kituufu, kisoboka, kituufu. Kati mu setting yaffe eya Uganda, twakikkaanyako ffenna, abasiraamu, abatali basiraamu, omwana wano mu Uganda akulira ku myaka 18. Kasaweza 18 n'okweyongerayo yakuze. Ali ku 17 tannaba kukula, ali ku 16 tannaba kukula. Gwe toleeta bibyo ebya environment etatuukana na environment yaffe wano, kubanga environment si abantu abamu kwegamba bazidibaga oba bazikola edingisa. Baddira environment, katugeze ey'omusana, abantu bwe bakulira ku speed, bagiyita ne bagicomparinga ku environment eyaffe abantu gye balwawo okukula. Erinomu. Kuba kati ffe eno ewaffe tetukulira ku speed nga bannaffe abawangalira muki mu nsi ez'omusana, kuba ekisooka banywa nnyo amazzi, bwekyo takola. Yes, olw'omusana omungi. Ekyokubiri, bawangalira nnyo mu mayumba, bwekyo takola. Fe ebiseera ebisinga tuwangalira bweru. Kati eno empewo eno netusanga netuyingira. Tesobola tuwa chance kukula nga bali bwe bakula. Tetukulira ku speed y'abali. Bali batuddukako speed nga nene. Kati era ekyo kyennyini nyini kiteeke ku nkoko zetulunda. Enkoko eyaffe ensoga eŋŋanda eŋŋanda eyawano tekulira ku biseera byemu ne kureira biki ebyo. Ndoza nawe birabo. Yes. Kiba kiri. Anti gali tugayita madagala nti tuzikuba madagala. Kati ekisooka ziri tuzikuba eddagala, ekyokubiri zibeera mu kifo kimu. Kituufu, weziriira buli kimu kigwera awo, terifuluma wabweru. Kati nabali we bati we bali bali bannaffe mu mawanga agokya. Abawangalira ku ddungu abo. Togenda basanga wabweru, bakolewo ki? Mu mayumba kasana. Ebweru bavaayo kiro. Ate mwana wattu eno enjuba gyolaba eno, fe abagitambuliramu eyina level gyetutwalirako mu kukula, tetufaanagana bali. Kati bali bwe bakolera mu myaka 9, fe tetukolera ku myaka 9. Eri omwana w'emyaka 9 abeera mukulu. Ye abeera mukulu, fino kakyali katu. Muto muto muto, kituufu. Kati boddira kugamba gundi ez'omu environment etafaagana nayewa. Environment yawaffe Uganda. Oba okyamye, oba okyamye. Kati ffe, yes, mu busiraamu, kubanga obusiraamu tubusoma nga tubujja mu Middle East awaka omusana omungi okutagambika, kituufu. Bali bakula mangu ba mu Middle East. Bwe bazaala olwaleero omwana, olwaleero wano e Uganda ne mu Middle East ne bazaala omwana lunaku lwe lumu. Lunaku lwe lumu, saawa ze Oli afumbirwa nga wewaffe tannaba, oli awasa nga wewaffe tannaba, yes. Kale kati ndowooza kati ffe omwana okumubala nti akuze mu environment yaffe myaka 18. Eyaffe Uganda. Newakubadde nga tinajjo giyinza okusanga omwana omu nga tanaba kukula. 18? Yes. Nga tanaba? Nga tanaba. Kisoboka. Aba yagendako ewalala nava mu Uganda? Nedda, si kyekyo. Ng'akulidde wa? Kubanga Allah subhanahu wataala yeyasetinga ebikuza abantu oba nebibalindiriza ne batakola mangu. Kyova olaba ate abalala bateekawo myaka makumi 20. 20. Wakati 20 aa n'aluddewo, n'aluddewo okubeera 18, gigenda okutuuka 20 nga yatuuse dda. Yes. So kino tukibalira ku environment mwe tuwangalira. Environment mwe tuwangalira. Kati ono kibuuliza ali e Uganda, omuntu akolera ku 18. 18 oba oli Uganda, naye ate awalala oyinza okukolera ku 15, oyinza okukolera ku 8, Wali bagenze mu ku 9 America. Bawa oba e Saudi. Dokita, katusembeyo na bino ebibuuzo.